kakati zimbadde nkoze bwenti akasente ka graduation ne ka upkeep jira kakubeeramu upkeep obooli alyaka obookulyaga mugwe musoma kati kano kasigazi ate mama zoyi bali basigali bambanja 5,000 jokka Kapkip togize. Akapkip kasigaze wangambe ogenda kusavinga sente ogenda mchibuga. Kaje okusomero nangi manyo bayamba yamba kawo bayina akasente kebampa wadde sikanje. Kaje kumaloko lapkip yange nawo jiro savinga zono kozesa mchibuga. Echo kirungi abo kumwe baba kuwawayo kasente. Ali nano nasoro kakozesa obulungi. Kichinziza mwamanyi. Chimpesanyi. Na yezo wi. Nezungoro nako. Ngalutuse. Tugenda sanyo. Tugenda kwetala. Tugenda sanyuka bitinga mama zo italiwo. Tugenda kusanyuka chinge nkuyanja yabantu emirida bana bazene ba mama wenze nga ndibwo mu wenti. Tugenda sanyuka bitinga. Tuli chiri katonda ya chiri ta. We tuli. Eranzi kastaba na someri nyali obwe. Zezo wingenda kubenuru. Zo you want fashion. Mpaga bantu bona na bajachuka bantu nulidi. Zengubulira. Tunda byange bibino musana gukwocheza bwereri ki iyo tuwa yuda kate byange mbiza mu nyumba sozo properties ya chimara agulira yangu twali bino bitunde na bino bitunde ebya saluni bitunde ebya office tunda ebya wakatundi na dala itaka na mayumba tunda byo nabi kuzaba sozo property consultants okutunda changu nyo sindike chivana njejo chotunda ku namba za face za whatsapp tujje tubichime byo nabi ona abo tunda mudachike yo omuguzi jangu page ya Facebook Sozi Property Consultants UG. Faba Sozo Property Consultants abasangire chile kakamuli road. Tukulira wo. Nitutundira wo.